Okay, yes, okay. Tubaniriza nate ku YouTube channel yaffe Nganzi MC The Road 256 gemanya nga bulijjo. So anyo okubajukiza nti like nga share nga subscribing. Osobola kubanga we obaako byoyiga mu bulamu buno obwenzi bwe tutambulira. Byotasobola kufuna ku bantu balala. Omanya abamu balowooza nti obulamu buno bwe babalaga bwe bulamu obutuufu. So nga okusalawo kuli gy'oli to choose wisely how to live your life and how you set your life. Nti buli ekigenda okutuukawo mu bulamu bwo nkusuubiza nti gwe aba yakyetandikira. You are the cause of that. Are we together? Amannya n'eddoboozi MC The Road nga bulijjo 256 like nga share nga subscribe nga nkiddamu nja kubeera musanyufu nnyo nga tusobodde okuba nga tutambula ffenna obulamu bw'ensi eno mu aspectives ez'enjawulo n'ebintu ebimu ebizibibaawo mu nsi yaffe. Ndi mwetegefu okwetikka eddimu ly'okusomesa bannange bavubuka bannange ku bintu ebimu mu bye mubuusa amaaso ate bye mulaba ng'ebyokusaaga. Right about now tugenda tutandikira ku nsonga ya mwana mulenzi omu gwe nakunyumirizaako mu vidiyo yaffe emu, muganda wa Pastor Bugembe. Fena gwe tumanyi obulungi ow'ennansana. Weebuuze nti bakigenda kuwa example. Ndabye vidiyo z'abantu bangi nga boogera ku nsonga. Nembadde sinafuna credible person, omuntu mwenna gwe mumanyi, gwe musobola okuddayo ku vidiyo gye yakola ne interview omu oba YouTube omu. Either yali Sakozi oba some other guy, erinnya ne gasirimanyi oba si Sakozi. Ng'agezaako okulambika bannaffe nti Uganda, we are too lucky to be Ugandans, some of us. Not even being Ugandans only, but being Africans, the entire Africanism. Nti bw'ogenda ebulayo ebintu biralamu. Baana ba mmange, baana ba kitange, abaana ba jjajja nambi n'ekintu. Mwenyumirize mu ekyo kye mulina muzimbire wano mu Uganda, mu Bunyoro, mu Busoga, mu Acholi, e Lango. Wonna bw'osobodde okuba nga osobola oteekawo embeera olivinga obulamu obulungi ne family. Please do that. Wabweru si birungi lwakuba abasinga tebabagamba. Ndabye interviews z'abantu bangi nga boogera ku ki ekiri ebweru. But this person yakiggyeeyo bulungi nga bwe nabadde nkyagala. N'akitangaaza atya nti abasinga tubeera e Uganda n'ogamba nina blood wange yagenda ebweru. Taddanga, tatukeberangako okuva bwe yagenda tayagala kudda Kampala. It's not that tebaagala kudda Kampala. Most of them, they don't know what they entered. Tebamanyi slavery gye baayingira indirectly. Nti ogende bwe ngenda ku nsi bbiri, that is US and UK. Ffenna kye mmanyi buli munnayuganda oba buli Mufirika yenna bw'omubuuza ensi ze yandiyagadde ogendamu nti ninayo ka holiday oba ka picnic oba vacation, oyagala genda mu nsi ki? Trust me, out of 100%, 99 or 90% they will choose these two countries. Bw'ate alonde Bungereza, because most of Africans support Premier League and it's the credible tournament or league in the world. Ye league buli muntu yina at least mu family bw'osanga, it is very rare in the whole world okusanga omuntu nga talina tiimu gy'awagira Bungereza. Very rare. Nti naabo abawogera Olufalansa ojja kwesanga wano ku nsi za Africa, Congolese, where nga nabo either muwagizi wa Arsenal oba Man U oba Chelsea oba Manchester City oba Liverpool, because those are the big teams around. I'm just giving a scenario. Ate bwe tugenda mu bya entertainment, because football is also part of entertainment, ojja kusanga kizibu okusanga wano omuntu atalabanga ku firimu ya Amerika mu Africa wonna. Kizibu okusanga omuntu wano nga tawulizanga ku rap z'Abamerika, ba Jay-Z, mwana akina Beyonce, mwana akina Rihanna, mwana akina Nicki Minaj, mwana akina Bow Wow, mwana akina Nelly, you know, to mention but a few, the Ushers, the Celine Dion's.
Kitegeera bwe ziba firimu tojja kwesanga omuntu omuyandiegadde okuyingirako Washington because most movies are played within Washington. Movies ezirimu politics ziri within Washington. Detective movies ndi Omumerika akusigira ekifaananyi n'ogamba wow, look at the beauty. Nebala kye batagamba bantu batali bannansi. Do you come from any part of Africa? You enter into the US, you enter into the UK. They give you that growth period of either 5 to 2 to 4 years. Okusobola otereeza empapulo z'olivinga obulamu obulungi mu nsi ezo. Most of you, that's where we attract, we Africans. We think being abroad is extraordinary. Nti omuntu kubanga ali Bulaayo, mwana tukina kikikungirako. There is nothing it adds on you unless you're living a bad life. Wano. Totally bad life. I don't know about living a bad life. Where can you get the money? Okusobola okugenda mu nsi ezo. Are you living a bad life? I'm seeing our brothers nga ina kye yekoledde Uganda. They are fighting so hard to go to the US. They can have 2 meals a day. They can house themselves. Basobola okweyambaza, okwejjanjaba, azimbye akayumba. N'abamu amaka gaabwe bagatunze. In favor of going where? Abroad. All right. Mbadde nkyabannyonnyola nti mwana tugenda okunoonyereza nga bannaffe baleka wanene ebintu bye bakoze abamu bye twegomba n'okuba nga tukola mu nsi muno omwaffe n'atonda buli kamu agenda ebweru. But most of them, they are not briefed about what happens abroad. We've got a chance. Zembagambye nti nawuliza interview y'omulenzi ono muto wa Pastor Bugembe ng'agamba nti the most peaceful or wankyogere nti alina engeri yakireeseemu that you are enslaved in a peaceful way that you cannot understand, or you can take long to understand that you are a slave within yourself. Nti gwe kennyini oli muddu eyeeretera obuddu ne weefuula omuddu kyeyagalire. That's when you go to those countries. Nti omwana yakunnyonnyoledde n'akumenyeramenyera n'agamba nti Omunayuganda amaze ku nsi ya Bulaaya oba Omufirika yenna ali ku nsi ya Bulaaya oba omugwira yenna ng'ali mu ezo ensi ze 12. That is United States of America and UK United Kingdom. Most of you tebalina kitebabagamba naye gano ge mazima nti omuntu yenna kasita omala okufuna obutooze n'ofuna empapula ezo gwali e Uganda akyayaya n'ogenda ebweru. Listen carefully. Oyige either okole nnyo olongoose wano obulamu bubeere bulungi olubeerera oba ogende ebweru okolerera omuzungu paka bulamu bwo bwonna bw'olifa nga ssente eyo yonna ogirese bweru. Nti abaana Abafirika bw'aba tannafuna mpapula asobola okwekulaakulanyizawo ne mulaba ng'aleeta ssente nga buli sama simanyi akina winter adda n'abakubi aleka wano. Lwa nsonga nti mugumu munda mu ye nti talina bills za kusasula mu US oba UK oba in the European countries yonna gy'aba asinzidde. Kino tebakibagamba kankibabuulire baganda bange. Sinzira ku research gwe nnakoze n'ekyo kye nnategeddeko with the aid or help of interview oba Sakozi yagikoze obaani ng'ajja ku muganda wa Pastor Bugembe abadde mu US. Pastor Bugembe ali bulungi asobola okufunira muganda we embeera yonna yonna mu ebyo byabalokole n'afuna empapula. N'omwana yakulombolejjedde emboozi n'ajjukiza alina akaboozi ke yanyumiza n'agamba nti ojjukira ebiseera nga tukyasoma ne batuuka ekiseera nga bagoba sukulu fiizi ne weegomba bagobe sukulu fiizi nga muzadde we yakwata ssente zonna n'azisasula ne weegomba omwana afuluma geeti bamugoba ddeyo ewaka n'omwegomba nti ogende wabweru osseeko ku mukka ogweki omukka omulungi ogutaliimu pressure, omukka ogutaliimu morning prep, omukka ogutaliimu break time eweddeko, omukka ogutaliimu lunch ya dakiika 3, omukka ogutaliimu evening prep, oba okategedde nga omukka gwa don't speak vernacular okukakkaneko. Kikiri ku baana abalina empapula abali mu nsi ezo.
Ndi kasitoma lofuna empapula ezo ngenda babulira ensonga lwaki ndese topiki eno. Ndi kasitoma lofuna empapula bwoti ng'oli mweze mwagamanga gemmenyi. You are a slave to your life for your entire life. Ogenda kukola ng'omuddu okusobola sustain obulamu bwayo cause oli mutuuze paka w'olifa. Ojja kwegomba n'okusuula empapula ezo. Naye gwedde wayingira dda mu records zaabwe oli mutuuze. You have to pay for whichever bill happens to the citizens of the United States of America. Bino abasinga tebabibagamba. Babalimba era tuli eno tukyayiriba sina ngeri gye nkuleetamu yona gyotya bla bla all that stuff. Eyo yenkola yokka omuzungu gye yalaba gy'asobola olemesaamu omufirika okujjula mu nsi ye. So singa buli kimu kyali kaweweevu singa buli mufirika ali mu nsi ezo. Because it's very easy okugendayo. You can either go as a tourist, you can either go for an education visa, you can either go on a tour visa, you can either go on a visitation visa. Osobola kukozesa kyonna kyonna okujukujju nabona kuba Africa. We are born wise. Twatondebwa nga tuli basajja bagezi n'abakazi bagezi Abafirika. N'omuzungu yalaba nga abantu bano bajja kutuuka ekiseera bantabukire n'abaako limiti gye yabateekako. Nti akwenslaving nga sente yonna ogikola n'ogikwatako naye n'omuzika nga mwana tuyona ati ogimulekedde. Bino bibawuza mbu in order to sustain yourself in the European countries you need to have 4 jobs, some 3 jobs. Wapi if you have 1 job oba toli mutuuze waayo you can sustain yourself. But you dare make a mistake ofune empapula zaayo ng'oli mutuuze wa America, oli mutuuze wa Bungereza, simanyi akina Netherlands, simanyi akina Bufaransa, simanyi akina simanyi Portugal, simanyi wa. Trust me, you are going to face these consequences. Most of these people, they don't tell you. Ogenda kukola obulamu bwo bwonna n'ab'ekika kyo bakukyawe naye nga bakukyayira ki lwa butamanya nabo nga tebamanyi ate nga naawe otyo bannyonnyola ki kyewayingiramu kyewali tomanyi. Gweweebuuze lwaki back in the days nga tukyali bato ng'abasama batandika okujooga mu Novemba, Okitoba, tuyingira December nga masanyu meereere. Njagala ombuulire okuva tumaze ebbanga kino tawulira abasama be bajooga ebyekisiru. Simanyi mwana akina open bar governor, mwana akina open bar wajindi. Kati tuyira amabaala mangi atagenda n'omwenge ogwa layisi bagagga bameka bawulira bakola open bar babasama bameka. Kitegeeza kiti abasinga baafuna empapula baamala ozifuna ne balyoka bategeera value ya ssente. I'm telling you, most of these people abamu bali South Africa naye nga balina obutuuze mu nsi eza Europe naye mu South Africa beekwekayo kuba bamanyi basobola okuwatanyiza nti newabanga tazze Uganda by the time waddirayo biiru asobola ogikiryalinga kuba tosobola kubanga oli mutuuze wa US n'okomawo Uganda n'ogamba ojja kuddayo kiryalinga ebbiiru ze US. You can't. So abasinga balina obutuuze bwansi bbiri balina nti mutuuze mu Uganda by birth n'abeera omutuuze wa US oba by biki byonna byonna bye bayitamu processes zonna zonna oba marriage oba biki oba ki. Kitegeera kati bw'ajja eno n'amanya nti kakati olidde neetaaga ogifuna asookera South n'amala ozikolaakolayo n'alyoka adda e Uganda biiru eri asobole ozikiryaligeze US kuba they keep on recurring. Teziwumula oba juli oba toliyo teziwumula. So this is what people don't tell you. Bino bye bagamba kati ssaawa zino oba munfuna bulungi nti omuntu ali mu US nga bamaze okuwa empapula osobola otava mu US okumala emyaka 10 abantu ne balowooza weeraga ne balowooza oli w'amalala wakyawa bannayuganda toyagala kumanya jjajjawo tokyamuweerezayo wadde omutwalo mamawo ne walwalowooza toyina naye nga bamanyi nti omuntu yenna ali mu Amerika oba ebungereza afuna ssente enzongo n'ebbiiru ne zikufuukira bbiiru. EUS buli nnyumba eriko ako ka post office ka box ako akatini ako bwe basula amabaasa agabanja mazzi masannyalaze security simanyi advertisement simanyi akina freedom of speech basasulira ebintu bingi nnyo US. Basasulira ne freedom of walking around oluguudo si gwalwera
nesekereko nange olumu byogera nesekera basasulira freedom of moving around. Kati gwe just imagine Uganda ojja notambula nove nakaseke nogende natambulira transport fares bikoze bitya byonna byonna mwana akina bana basasulira ku kaadi biiri ozisangayo accommodation fee, simanyi cottage fee, simanyi prestigious fee, simanyi insurance w'okulya okunywa eggumba likutuze amaaso ganaakuluma senyiga anaakuluma tokyawulira yona insurance oyina omusasula kakutanda obe nga ate wawasaayo kiyitirira. These people they don't tell you but they are suffering. Tubeegomba nti bali mu nsi za bweru ne they are suffering indirectly, some of them, and those who have managed to discover that they are suffering abamu basazeewo ensi ezo ne bazeesonyiwa. Oba nfuna koze ekisookyana once you go and seek for asylum kirina okutwalira ebbanga nga todda Uganda gye wasiikinga asylum nti eno tuli bubi ate ensi gy'olimu obubi okyagoba ku mpapula ng'okomawo eno olina kuyiya ogende mu nsi ndala abeewo ne batukwesera ne bakwerabira n'obeesonyiwa n'obeesonyiwa kuba once they get to know that you are in contact with your people here empapula mye wagamba tebakwagala baagala kutta omuntu agala okutta oba omwagaza ki abaana bagenze bwo tebakomawo ne si lwa nsonga nti tebaagala baagala nnyo naye empapula tezibakkiriza kuzungazunga ebyo bya stupid kuba kino kanki bagambe omuntu wava e Bungereza oba e US n'akomawo e Uganda n'amala waneeno emyezi 2 oba 3 agenda okuddayo abadde takola naye nga bamutakisinga ku mulimu gw'abadde akola insurance company zonna zibanja alina oziwa cottage fee wasula security mazzi mwana akina biki bizo bills they keep on recurring zigenda zijja kati osobola okubeera e Uganda wallahi bilata lying ovudde US okumala emyezi 3 dodde ngo nosasula milioni 6 nga buli mwezi bakubanjaga 3 kati lwaki omuntu abeera ku bungeke bwe buti aba akomawo e Uganda gyakole ki era omuntu yenna ng'oli munansi wa Africa any citizen from Africa, in order to develop yourself and your entire family, you should do it within that period when you haven't got those papers or when you haven't been qualified for citizenship in those countries. Once you're a citizen in those countries, you'll never do anything beneficial, anything productive in your mother country. You have entered into an indirect slavery. Even if you get 400 millions in the US, 400 millions, at the end of the day, the money that will be useful to you might be only 100, not even more than 100, it might be around 80 million out of that 400 million. Taxes, mwana akina simanyi mortgage fee, simanyi mwana akina bichi, a lot of stuff is going to be deducted from your money, which means you are enslaved within their countries indirectly. You thinking that you are surviving and you're living a good life. You might work your entire life minus doing something constructive in your homeland. And you come around in the village during the December holidays, bragging around. We are the summers and summertime. When summer hits, you come back to Africa. We are the summers. You come here, you can't even cater for your family. Yet you are there bragging. You are from a foreign country, which everybody in your family admires to go to. Sit down, these relatives of yours, and tell them the truth. Instead of you bragging around, they start praying for you because you have entered into slavery, indirect slavery minus you knowing. And by the time you get to know, you are in your 60s or 50s. You have to cater for your wife, salary. If you refuse your wife to work, you have to pay for her salary every month. When she's pregnant, you have to pay for that time. There are a lot of expenses that are incurred on a mankind that is not a born from those countries.
And people don't want to tell you facts. Another kind of slavery a person can enter into and fail to know. You get me? Are you getting me? I'm more hitting on the point that everyone needed to know before you selling around your properties nti ogenda bwero otunde buli kimu kyolina mukulu sobo yagala kubwa kagenda mu America. Obulamu soko obutunulemu. Ojja kutuukira oyagala okudda billahi tallahi nga tokyasobola. You sold everything thinking you have gone to start a new life. Kumbe, you have entered into final slavery till you die. I'm telling you. Till death do you apart. You enslave yourselves. This is what they call modern slavery. That is what is done in those countries to the Africans. Modern slavery. You enslave yourself knowing. Weeteka mu kkomera gwe kennyini n'ogamba neesibye. Yingidde obuddu n'oyingira obuddu bw'olabirako ddala. Biru nezifuuka biru. Just imagine okubanga toliyo okumala emyezi ebiri noddayo nga bakubanja miliyoni 4. Muze Uganda bakubanja miliyoni 4. Wano business esobola okuba miliyoni 2 buli mwezi. Business kiwano. Nga gwe miliyoni 2 gali awo business yegakola n'osasula biru z'omu America. That's why you see temwagala kudda wano nkozi mumanyi wemuddayo eri kitokota si kisaanikire. Obwe buddu obusooka omwana w'omuntu bwafuna nga tategedde ngenze ku buddu obwokubiri. Buno obuddu obwokubiri n'obusessa nti obubeeramu ng'obweyagaliramu. Ate nga buli on both sides ey'abasajja n'ey'abaami. Beat US, beat Africa, beat UK, beat where. Obeera enslaved naye nga tomanyi. Do you know what they call happy slavery? Obuddu obw'essanyu. I'm going to give you a scenario. Omuvubuka bw'obanga otandika obulamu bwo obeera mu bazadde bo n'omuwala obeera mu bazadde bo. We mukula n'ogamba ngenda kwepangisiza akayumba. Kitegeera? You're giving yourself freedom then. Wepangisiriza akayumba otandise okubeera obwomu okyaza kano okyaza kali ne kano okakyalira kano okakyalira kali. That is freedom. Olw'eddembe oliweereddwa okuva mu bazadde bo. They have granted you peace and freedom. Are we together? So as time goes on, otandise okukwana naye batandise okukwana ogudde mu love. The bitter truth people don't want to tell you. They say love is sweet. Love is sweet at some point, but it's also a type of slavery people don't want to tell you about. Love bwekulembera obufumbo oyingidde obuddu bw'obadde tosuubira nti ogenda kukola your entire life. Now you're not working for yourself, you're working for those people b'obeera nabo baba bavudde mu ggwe. Nti you are going to enslave yourself. Weteeka akakomera byonna byokola ng'obikola in the line of that indirect slavery but happy. Eno si yakukuba kibooko wabula gwe yagireetera n'ogyeyingiriramu bubu. Obufumbo indirect slavery. Ndi mwenna omukazi wa enslaved to that guy oba to that man. Otya nti ne bw'onaazunga n'okumawa final destination waka. W'ozuuka ku makya olina okugenda obwongo obutayimiize nti bano nina obbalabirira. You enslave yourself happily. Ne weteeka mu kkomera ery'emirembe ne weesibira awo. Nova kweri ey'abazungu tebatwalanga ne tukolanga tebatusasula tebakola biki naye eno gwagireetera you enslave yourself. To make matters worse, okwongera ku slavery y'ebiri Promax zaalayo omwana. Kuba omukazi bw'omubeera mu bufumu musobola okugenda ku makya ne mwawukana. Well and good omba temulina mwana. Buli omu n'akwataga ge n'onakwataga olina dda mu single life omulala n'agenda mu bufaazi omulala n'agenda mu system. Tegeera.
completely nga mwetadde naye kasita muzaala omwana bwe muti oyingidde obuddu oba okukolerera kijaana oyo gwe muzadde paka bulamu bwo bwonna nennyina paka bulamu bwo bwonna n'omukazi nawe oyingidde obuddu oba okulabirira omusajja oyo n'omwana oyo gw'ozadde obulamu bwo bwonna paka yemulifa. That is also another type of slavery. Ate abasinga ebintu bino tebabyogerako bibagamba naye obwo buba buddu indirectly. Omanyi obuddu obuli indirect nga olinga atabwetegekedde naye nga bwebulengera buli awo. You live happy, n'ofuluma n'ogenda n'obakolerera n'odda ne bakwaniriza ne mwebaka obuddu bwo ng'omaze obukola n'obumula the following morning n'oddamu routine paka bwotyo paka woolifa. Ebyetaago ebyeyongera bino ebyongera biriwe zijja biki oyingidde olwo obuddu obufaanaganako n'oyo yagenda mu America n'afuna empapula nti ne bw'olimala wiiki nnamba nga tokola mukwano they have to eat balina okusoma balina okulwala. Omuddu tawummula. Omukazi bw'oyingira obufumbo oba olwadde oba oli mulamu abaana bo balina okulya baba alina okwambala okitegeera famire erina okugenda mu maaso ng'etambula ne bw'onaalwalira wiiki omusajja alina okulya emmere kuba naye akeera n'agenda n'akola. Omusajja ne bw'onaalwalira wiiki school fees balina omukubanja abaana be balwala olina obbajjanjaba omukyalo olina omulabirira olina okulabirira ne bazadde bo. That is what we are living a slavery life indirectly till the day we die and most people don't discover this. They say we are living a good life. There is nothing like a good life when we are slavery and it will never end. Slavery will never end. Tegenda kuvaawo just that nti egenda ekyukangamu bukyuse n'ekyukamu kati saasira omusajja eyetadde mu budde obw'emirundi 3 alina abakazi 3 alina baboosi aba ate bonna balina empeekera balina abaana kugamba ate yo obuddu bwe ne buba nga buli ku Promax plus anyway, like, subscribe, comment, sharing. Like thanks, something like that. Comment. You want me to discuss about something? Comment. I'll go make for your research. Project to awaken the youth. Project sensitizing the youth. Project kwogera mazima eri bavubuka bannaffe mu kwerimba. Likinga, commentinga, sharinga, subscribinga at MC0256. God bless.